kale onakulwencha nakusomezi lumu mwena le mwali mwali didedda labika tuluguse tulina rose construction zuku 0788 kirana munya 7995 onakulwencha lugenda kulwena ku 1st October lunaku olugendo okubera olokugulawo ekisaawe government yali yalangirira mutogera ka president 7 okwasembayo yali agamba nti ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe kigenda kugulwawo okukola ekyaggalibwa tugenda kudakula kuzibaita passenger flights ezigenda okuba nga zitambula era okusinziira ku biri ku kisaawe kuno guidelines empya zongedde okuba nga zifulumizibwa naffe aba Civil Aviation Authority ng'ennyonyi esuubirwa okusooka ku kisaawe kino bagiyita Turkish Airways oba Turkish Airline ennyonyi y'abatuluki y'ennyonyi egenda okusooka okujja openire bukyanga ekisaawe kino kiggalwawo era ng'ennyonyi endo gisobola okutuuka ku ssaawa 9 ez'ekiro okusinziira ku mateeka agafulumiziddwa ku kisaawe amalala bagambye nti ennyonyi egenda kuba ekolanga flight y'emu olunaku bweba Turkish ejjalumu bweba Etihad ejjalumu bweba Buzitabyezidinya British Airways ejja kubanga JMM South Africa emu Kenya ennyonyi emu padde kitwagala ku kisaawe flight y'emu kale Ethiopia buli nyonyi n'okugenda okuleetawo ennyonyi emu yokka okulikyako eyaffe bombodiyo CRJ900 yekiriziddwa okubanga ejja wano emirundi gyonna gye yagala yo jukira ekola short travels ka nga Uganda Kenya Uganda Somalia Uganda Juba yeja kuba etambula enfunda eziwerako eyaffe bombodiyo obo kitegeera yekiriziddwa okutambula emirundi gyegula ki gye yagala bwe gutyo bwe guli so amateeka mino gagoberera PCR tests mwina okujyanga olina okubanga olina PCR test certificate eraga nti bakebede COVID-19 mu nsi mwobadde olyokojji wano era nga bagambye ensi enereeta ennyonyi yonna enereeta omuntu nga PCR talina PCR test ejja kumutikka emuzeeyo gyemujja bw'anaabanga munnayuganda ojja kusoddola 6524 ejja wano bakebede tulaba ade ekikola ki ekiddako social distancing mita emu n'ekitundu olina okubanga ogiwa munno ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe oba okitegeera mwena aba namutuuse mujja kubeera nga muyita ku temperature scanning guns babakebere n'ebirala ebiringa ebyo mateeka amangi nyagala ku kisaawe ge muyina okuba nga mugoberera oba okitegeera naye nga ekirala busimanya bino bakukima ku kisaawe tolina kujja abantu abalina okukima alina okubeera omuntu omu yekka tolina kusindika muntu asukka mu omu kitegeeza emmotoka egenda okukima erina okubeeramu omuntu omu nga ye driver yekka yalina okujja kukime ngoze ku kisaawe Entebbe airport so bwe gutyo ensonga bwe ziri zirambikiddwa so mugoberere amateeka n'obukwakulizo ate tuleke ntutaasa obulamu nga omanye embeera bweratambula bulungi ensi yonna bwetuweeri so mubeere bampisa mubeere bantu bagunjufu muleme kwefuula miguya mujje ku kisaawe nga tuli very clear owa kitegeera kyekyo ateekateeka olugendo oluluteketeke mu mbeera n'esoboka kola ekisoboka kyonna olabike nti olandinga e Uganda that is bwe weyagadde. Nzebo Semanuel.